Yo, this is Rock Until the Musibe mutya balungi abeekomere ku PJ The News Anchor kansubira nti muli bulungi bonna omusiziro kubanga te mutumbudde yes weekend tugiseemu ne week ebadde mu biyitirivu nnyo nnyini ddala ngenda kubanga te nsookera ddala okubagaliza week ennungi gye tutandise olunaku olwaliro ebabeeremu emikisa atira ebabeerere ya mirembe ngenda kutandika n'omuyimbi wa gospel amanyiddwa nga Joyce Osa era ng'osobola okumuyita Nabbanja Joyce omukyalo ono yavudde mu bulamu bw'ensi eno wabula ng'okusinziira ku mawulire ekigambibwa nti yabadde avuga kudda waka nawulira omutwe nga gumulumirira ku kusala okupakinga ku mabbali oba oliawo anakkakkana embeera yatabuse ate munange n'afuna abamuddusa mu ddwaliro wabula ng'awo teyasuseewo mu ddwaliro we yafiiridde mu ngeri efaananako bw'etyo kitalo nnyo kitalo ddala tusaba Mungu ate agumye ab'enjuye. Ate nga bo bazadde b'omutono be bali mu katu oluvannyuma lw'eddwaliro lya TMR Hospital kubanga te ligaanira omubiri gwe omwana ono yavudde mu bulamu bw'ensi eno era nga yabadde muyizi ku Green Hill wabula nga ekyennaku eddwaliro lino ligamba nti libanja ab'enju y'omugenzi emiliyoni ziwerako ddala 150 nga tebazisasudde si baakubawa mubiri oba mulambo gwa mwana ono. Bano bagenze maaso kubanga tebateekateeka ebyamaziika naye nga nabo byongedde okubaggwako oluvannyuma lw'omubiri okubanga tegugaanirwa okutuusa nga basasudde ensimbi ezo ku zero balance. Eno incident si esookeddera okubanga tebeerawo mu ggwanga Uganda twalabayo gwe baakwata still nga eddwaliro lyagala miliyoni 2 okutuusa bwe bennyula kuba famire yagaa nti tetugenda kukola ki kuzibawa afudde tetukyalina kye tuzza ate abiri tusasula gaaki oba mwagala mu musigaze. So embeera eyo yeriwo katulabe oba famire enaasasula ensimbi zino oba eddwaliro linaasalawo kubanga ate lita omubiri gw'omwana ono. Abayizi wamu n'abasomesa b'essomero lya St. Joseph SS Nansana be bali mu maziga oluvannyuma lw'okuviirwako omusomesa waabwe abadde amanyiddwa nga Catherine Kichoncho ngono yafa wiiki ewedde mu kabenje kigambibwa nti yali avuga emmotoka Toyota Harrier era nga yali ku speed okusinziira ku beerabirako n'agaabwe wabula ng'ekyennaku omukyalo ono kigambibwa yali ku ssimu bw'atyo n'ayingira ekimotoka ekika kya Sinotrack ku luguudo lwa Nansana Wakiso ekyamuviirako kubanga ate ava mu bulamu bw'ensi eno. Ebiseera bisinga batugamba tonywa n'ovuga weewale essimu ng'ovuga ebintu ng'ebyo biyinza okuba nga ate bikudistractinga kiyinza okulabika ng'ekitono naye ate munange kisobola okumalawo obulamu bwo. Ate ng'era mu ngeri y'emu Bankuba kye yabawangalira mu UAE bwe batyo nabo babika munnaabwe amanyiddwa nga Serwambala John nga kigambibwa nti ono yali ababuzeeko okumala ennaku eziwera ddala 3 nga tebamuwuliza tebalaba wajje yali kusalawo kubanga ate beekubira omulanga ne badduka ku poliisi okumunoonyako. Poliisi eyo nno gye yakabatemera ne bategeeza nti gwe mwogerako nga yafa dda baamutomera. Ono abadde akolanga bike rider mu UAE. Kitalo nnyo kitalo ddala mbikira abooluganda abako n'ab'emikwano. So nga ate ye omwana ow'obulenzi yavudde mu mbeera n'agenda maaso okubanga ate akoonakoona ennyumba ya nnyina okugikkakkanya ku ttaka oluvannyuma lwa maama we okumugaana ate okukwata ku mbaata z'agamba nti yazeegulira ku ssente ezize. Bannange omwana ekikomera kya nnyina akisudde nnyina amugaana okulya embaata. Embaata zize kati omwana asazeewo asuule ekikomera kuba embaata omwana yagula embaata kati omwana mugula embaata kati maama agaana omwana okusala mbu embaata kati omwana asazeewo ekikomera kya nnyina akikube wansi wano kumpi n'ewange Saalongo Giri. Bannange ekiri eno mitawaana myerere ze Saalongo Giri ndaba bulabi kuba omwana bamumye embaata ze kati omwana mukumumu embaata asalewo akuba ekikomera kino akisuule ku ttaka kuba agamba era yakizimba embaata Ate ngako akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga kawandikudde munna NUP amanyiddwa nga Mercy Rebecca ku kifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti ye NB mu mbeera efaananako bw'eti. Akakiiko kalangiridde Minisita Fiona Nyamutoro nti yayiseewo bulambalamba nga mpaawo agenda kumuvuganya ku kifo kino. Akakiiko kalambuludde ne kategeeza nti munna NUP yakozesa olukujjukujju n'afuna emikono gy'abamusemba nga n'abamu ku bo balumiriza okuba nti si ba NUP wabula ba NRM ng'era baali tebasobola kuwagira wa NUP.
Etania's lookalike video nagenda maso kubanga te akola ba social media in-laws abagenda maso kubanga te bamwini boxinga okukikomya n'abasabalavu jiba mulinako bagiteke mu comment section wabula siku yingira ate muki mu box ye nti bajja kumuzalira ebizibu omukyalo no banji bamukomentinzeko nga bagamba nti afana Etania era nga naye bwokitunira obulungi olabira ddala nga amufaanana wabula kyannaku nti ate gwafaanana omukyala Etania ye yavuddeyo n'amuyisaamu eggaali agamba nti ono agenda mu box ye nga amusaba ba meeting bafuneyo ko lunaku bombi besisinkana era nga amuyita na twini omukyala Etania ategeezezza nti yetayagala bantu kumwesibako ekyokuba nti ayina emimwe minene ng'ejje tekitegeeza nti atakola ki amufaana n'olw'ensonga eyo n'amusaba akakkane amwesonyiwe ave mu box ye. Banange guys, my fans that are sending, are texting in tiny endless messages on my behalf, you guys, you stop. I was there, people started tagging me in tiny agami mwesonyiwe bichi, you guys, you stop it. Jakunde televizibu. Yeah, actually you guys, I love you so much. Thanks for the love, the support, energy. Love you. Either way, omwana w'obuwala Etania agambye toddamu mu stressing atali twin wo takumanyi takulabangako stop. It's not funny anymore. Nayo omuntu kyafaanana eko omulungi. Etania avuddeyo n'agamba oyo omuwala n'agamba because you have big lips onteekako stress oli mu inbox twin can I meet you? You're not my twin bro. You're irritating. Bannange. Omuntu tafaananeko omuntu. Omwana w'obuwala Etania agambye ebyokola tebikyamusanyusa mwesonyiwe. Toddamu kumwesibako mbu. Ate ng'eyo omukramanyiddwa nga Big Size mwayite Bebe Kola bw'ati yagenze n'akyalira ate ku baana be jjukira nti ono abaana yabasitula n'abatwala e Masaka eyo gye basomera bwe yagenze obbalabako omuto yamusanze ayina kati ennyimba ezimuli ku mutwe era nga ze zimu ku zino. Guys, I just left the rallies. Of course, today is a holiday and I came to check on Dean and Kaysan at El Cambio in Masaka. But this is what I found. Chino Chensanze, I had Dean sing for me. Susuta, Mamalok Susuta, Weweta, Kabulongo, Omana Yavenga, and Evisoko. Nanda Gola Chibugina, to get to Dina Magina Katisoro. Mobuga and Pola Tamukuven to Unga to get to Dina Magina. Mu wiki gye tukubye emabega wabaddewo okukyala okwabadde okwenkukutu yasooka Chosen Becky kigambibwa nti profesa yakyadde ewaabwe muki mu butongole era nga ne muto wa Chosen Becky amanyiddwa nga Kuganja Ruth yalabiddwako nga yeebaza profesa okugenda okukyala ewaabwe okiwulidde so mu mbeera efaanako bw'etyo omukramanyiddwa nga Dictator Amil baamuguddeko ne batandika okumusoyasoyawo ku bibuuzo ku relationship ye yayita n'agamba nti ebyo kati byayita okuva lwe yasituka n'agenda Mecca obusungu gye yabuleka n'asonyiwa Ssekajja okumubbira omukyala ate n'omukyala n'amusonyiwa kubanga yakola ki yamulekawo mu mbeera efaanako bw'etyo bingi byayogeddeko era nga ebimu ku bitabulira ddala Chosen Becky bitumanyi y'ensonga y'emikolo okubanga tegyamuweebwa muki mu budde. Dictator Amir agamba nti ekyo yali akyeteekerateekera kubanga yali mwana muto nga tannafuna ssente tannazimba kale nga tasobola kukola mikolo nga ali muki ali mu muzigo naye nga waliwo omukyala yavuddeyo oluvannyuma lwa interview eyo nga bwe wagirabye era naye bw'ati bwe yakoze ki bwe yagirabye nagera maaso kubanga ate awa endowooza ye era nga eno yeebadde endowooza ye. Dictator Amir, next time bw'obeeranga ku interview n'ofuna presenter omusiru ng'oyo ng'akubuuza ebintu eby'ekisiru you either slap her or move away oba omugambirawo oli musiru. Kiva abapresenter abamu babakuba sorry I have flu abantu abamu kiva babakuba kiva Kenzo yabakuba. Ekyokubiri Dictator Amir, I would like to njagala kugamba makatono era woogambye wali eri nti nze nali nninda twalina plans ne munyonyola ne mugamba nti nninda tumala ozimba ennyumba emikolo gijja kujja. Dictator Amir n'abasajja bonna omuli Eddie Kenzo namuwulira akola statement eyo ngenda kuddako katono nnyo okusaidia abakyala kambabuulire baami baffe temukaddiwa kye kisooka ate temukula nti omusajja gwe nasanga nga ndi mutesa zino somusanga tugeze ne mwagala nga takyuka because mwe jinzi zammwe like I don't know nenze ndi muwale sawa zineno nsobola oyimirira oli nampita emyaka 3 nenga sijiri okitegedde so abaami baffe
ffe tulina ebintu bye tubyagalya at a certain point namwe muyina plan zammwe. So nze mpulira nnyo omuntu agamba mbu tosaakola mukolo ng'okyali mu muzigo sooka weezimbe bwenfe enkya. Kuba waliwo n'abazimba ne bataziyingira. Okitegedde? Waliwo n'abatuuka nga n'ogamba muneeta tukola mikolo tugikole after 5 years. After 5 years ne ziyitawo omusajja n'awasa omuntu omulala. That happens and you know that. So Dictator Mill eyo teri excuse ku nsonga gy'oyinza okuwa nti lwaki tewasobola kuwasa Chosen Becky at the peak time when she wanted it. Ate ekyokubiri omukazi w'omuzaddemu abaana bana Dictator Mill ekintu ky'oba olina osembayo omuwa kyonna kyaba kusaba because basajja baffe temumanyi kye tuyitamu when you go behind that door ng'oliyo n'abasawo bana batuvuma. That pain eri unbearable to one extent nti temuyina kye musobola tusasula with that. The only thing you can give to me is coming up negamu n'ebbange njagala kunyanjula njagalayo emmotoka njagalayo trip. That's it. Naye tekuwa excuse yonna gamba mbu omukazi teyali patient. Lwaki ate bw'ofuna omupya nga wakamulaba weeks 3 omukolere gye emikolo? So Dictator Mill sikunenya for whatever happened in your saga. Naye ekyo tokyogera like mbu yali amanyi plani zaffe mbanzi manyi ne nina kye neetaaga. Ate omukazi ngenda okujja amaaso okugamba nti baby nkolera omukolo manyi kimanyi ogusobola. Because I'm not stupid. So the next time mwe bapresenta mwe bya Spark ate mpulira njagala ndabeko ogwo gupresent ogwo gwogera ogwo mirundi mingi nga muwulira ayina ne gwabuzera oba yali ani era nga mubuze ebyekisiru. TV namba ne mubuza omusajja omukulu mbu abaana mbutugamba abaana si babomba okulembeza jibu. Like what kind of rubbish are you asking someone? Like nemwe abaspaaka simanyi bamuyina abakulembera ebyo bishow byammwe like bapresenta bamwe babuza ebintu ebyekisiru ekintu ekyekisiru mbowulira otya ku mukolo mbowulira otya nga mukwano gwe yakubbako bba mukazi wo mbowulira otya. Ate nga ye omukulu amanyiddwa nga Canary Mugume yavuddeyo bw'atyo n'enteesa era nga agyolekeza mu balambuzi eno abali mu sekita ey'okulambula nti singa kati Uganda ngagga ekola omusimbi muyitirivu ddala mu sayidi ze Ankole eyo naye bano beesuuliddeyo gwa Naggamba yabagambye nti ente ezo empa ez'amayembe amawanvu ziri very unique naye ziri nnyo mu Ankole so tezitera kulabika bandibadde nga bazizimbira oba bazifunira ekifo kyazo nga buli alina ente ey'amayembe amawanvu alina waagikuŋŋaanyiza mu bitundu eby'embalala ekifo ekyo ne kifuuka ekyobulambuzi nti Uganda ejja kukumba omusimbi gw'otamanyi na muwendo. Abaana bamutegeezezza nti mukwano ente ezo ky'ogamba mu Ankole yokka gye ziri toziraba mu DR Congo e Rwanda toziraba bazirina bamutegeezezza nti ne Tanzania gye ziri ne Sudan gye ziri naye nga ye bw'ati we yabadde ateesa wadde nga n'eri gye ziri ne wane Uganda mere fact tuzirina mbalala wokka bandibadde baziteerawo ekifo abantu ate bagenda ne babanga bakola bazirambulira kawo olwama ne bayoola ku nsimbi ez'obulambuzi. Ate nga ye mwana mulenzi Bruno K amaanyi gakyamuwedde era nga ebyokuwasa byandibanga bimwesamba buli lukya yavuddeyo n'agenda maaso kubanga ate ategeeza nti teri kimalamu maanyi nga kukeera ku makya n'ogenda osisinkana omukyala bulijjo gweyagala nga mutuufu owulira oyagala kumuwasa lw'ofunye akakisa okubanga ate oyogerako naye kaakati mukwana ate n'okizuula nti omukyala oyo aliko akola ki awujja agamba nti ekyo kyamutuuseeko era kyamuguddeko omuntu bulijjo gw'alina mu birooto bye ng'alabira ddala y'anaafumba ettooke wuwe ekyamaze enviri ku mutwe okubanga ate gwaliko aliko ate gwawujja. Mwana mulenzi Verota bw'ati bwe yalabiseeko yes naye nga endabika ye teyasanyusizza bamu oba ennyambala ye era ng'ono yavuddeyo n'amugamba nti lwaki munoonya entondo ku bantu okimanyi nti akantu oyina k'abaana bato naye ate neweekola ki neweeyambula ye yakakabedde dda nga k'abaana bato yapimisizza maaso tewali budde bwa korona ate nga ye mwana mulenzi Grenade agaliwo gagamba nti ono yaddukidde UK okusinziira ku lugambo omanyi tubeera mu mbwa okutuusa tukakasa ebiseera ebisinga batugamba no Ruth Kalibala agenze UK talidda olwokuba munaye yali agenze nga amazeeyo koko kabanga akawera nga bala takomawo so ate n'amala n'akomawo kakati ne Grenade gegaliwo ali UK naye batugamba mbu ayinza obutadda ng'era basereba bale batera okubanga ate bakola.
Mwana mwala Vivian Tendo yomu ku baserebu benjogerako ono oluvannyuma lw'emikolo okubanga ategigwa yasalawo okubanga ate yeegatta ku mwami we mu ggwanga erya Amerika era nga ali eyo obufumbo bukola ki bumuwoomera. Kakati omukulu yavuddeyo n'agenda maaso okubanga ate amutabukira n'amugamba nzijukira wapostingako wano ne mpandika ku post yo ne nkugamba nti gwe kasita weefuulidde Oman Rafiki ogudde kati laba oli mu Amerika. Yes, oyinza okubanga bitambula nga wabibala naye ate career yo wagitta. Lwaki abayimbi mutanga career zamwe? Omusajja abadde mukambwe muzibu atabukira Vivian Tendo kugenda mu America music n'abanga kati takyakola ki takyajja kuba tukirabye nti abayimbi abasinga kasita bava wano mu ggwanga Uganda ne bagenda eyo okuyimba kutero komaawo banji tubalabye ennyimba tetukyazifuna sigenda kubanga atemba kumenyera. Yes, nenga Vivian Tendo yavudde n'agenda maaso kubanga ate amwanukula namugamba nti mukwano gwe zimbe eyiyo kubanga wemba ntunuddemu n'enkwetegereza obulungi ndaba naawe oli artist mu kifo ky'okufa kunze push your talent instead okitegeera gw'oleme kutusala kati ffe twabasala gwe tuyambe oleme kutusala. Ate nga yenna abadigize wakuno omukyala manyiddwa nga Shira Geshumba yamweraliikirivu bya Suso oluvannyuma lw'okubanga kati akaseera ke twolekera kakalulu. Ono yavuddeyo n'agenda maaso okubanga ate awandiika ku social ze n'agamba nti engeri gye ntunuliramu ebintu eby'obufuzi bigenda kubanga ate byonoona December entertainment kubanga muna ebibala birabisa obutakuba ate nga Uganda eriemu ku nsi ez'ettaano ezimanyikiddwa okuba endigize. Omuntu alazeewa ku mulundi guno mweraliikirivu bya Suso kubanga abantu bali mu campaign ate December tugenda kuba tubulayo ennaku ntono nnyo okutuuka wali mu January okuba akalulu. Ow'omukisa baba mukisa abantu bangi bayita mu comment section z'abaserebu ne babasabiriza abaserebu ne babapa igino naye munange ow'omukisa gwe ate ye Mukama asigala mu bikaka akasube. Omukyala wuno yavuddeyo n'agamba nti Mama Tifa tuli mu wiiki ya kutikkira abaana baffe aba baby class naye nze golaba ne ka school fees sinnakasasula sinnabagula yadde n'ekintu ekigenda okukola ki okuyamba ku mwana wange okubanga ate atikkirwa. Mama Tifa n'amugamba nti baby girl jangu munnange mu box yange tulabe butya ensonga eno tukola ki we tugigonjoola. Bulambalamba muzikirize ate nsooke njagalize ku Nalongo waffe amazaalibwa amalungi. Omukyalo ono mukkaka mu mwetowaze nga bw'okiwulira. Yes, Nalongo ate nga teacher awedde emirimu. Happy birthday beautiful. Yamanyiddwa nga teacher Priscilla Namaganda Mary naye nga omukyala Hajarwada Gujja yakwebaza kimu kumubeererawo mu buli mbeera, kumunyiga biwundu, kumukkakanya mu byonna by'omuyisizaamu nawa w'omutuusiza asima nnyo asimira ddala. So tutwala omukisa guno okwebaza Mungu olw'ekirabo ekyobulamu bwo ate nitwongera okumusaba munange akugondomoleko ate obulamu obulungi obujjudde emikisa byonna by'osaba abeere ng'abituukiriza butuukiriza. Happy birthday okuva eri team PJ, happy birthday okuva eri team Hope, bonna bakwagala bya Suso. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa balina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala maneetaase. Enamba yange yeno eri 0707363711. Namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okuzaako emabega yes ku nsonga z'omukulamanyiddwa nga Brian White twamulaba nga bamuleseeko awo mu kooti era nga emiranga mingi gye yagenda maaso okubanga akuba naye ng'omukulamanyiddwa nga Ibrahim Kasa yavaayo n'amuwa ensonga 10 lwaki ali bw'atyo era lwaki tagenda kusimatuka nsonga eno. Yes, ensonga esookera ddala yamugamba nti Brian White kirumira bino by'olina okuwuliriza. Esooka wagaana okukkiriza nti ssente zaggwawo, ekyo kimu. Ekyokubiri wagaana okuyigira mu nsobi ze wakola
omulundi ogwasooka oba mu paati 1. Ensonga ey'okusatu weekuumirako nnyo abaana ab'obuwala ate nga be baakuviirako okuddukira e Dubai muntu w'abamaama so mu mbeera efaananako bw'etyo kiba nga kyamusula mu matigga. Ensonga ey'okuna wakozesa bubi obudde bwo. Ensonga ey'okutaano oyogera nnyo ne wotalina kwogera. Ensonga ey'omukaaga towuliriza ate towabulwa. Yaba amanyi toyina kyokola ki kyomugamba. Ensonga ey'omusanvu omusajja omufumbo lwaki weekumirako abawala mu makaago ng'ate oyinawo omukyala oba nga waliwo omukyalawo omukyala mu maka gyali naye ate sitira asigala aleetayo ki abakyala abalala eryo jjoogo era omukyala ono buli lwakaaba ng'ebintu byongera osajjuka. Namba 8 nakulabula nti olina okuddukira wabweru wa Uganda okutuusa nga gavumenti eri mu buyinza ekyuse wabula munnange emitala w'amayanja tewawangaalayo ate bw'otyo n'ovaayo lwa nsonga y'abamaama. Namba 9 kkiriza obagaana omusango gw'omuntu okufiira mu makaago tekisoboka kugenda bwe kityo munnange kintu kiba kinene ddala tekimala gaggwa. Namba 10 okukaaba n'okuba omulanga tekigenda kukyusa nsala yaki ya kooti. Omulanga gwe yakuba twagulira gwatanagulaba nja gukuwaakaawo katono nnyo. Ate bw'atyo n'awunzika ng'agamba nti engeri abasajja gye baakuleseemu ku kooti ekaabya amaziga. Ekitongole ekiramuze kya poliisi balina ambyulensi yaabwe naye olaba baakuleetedde mu kaduukulu ka mmotoka ekyo kiraga nti bamalirivu okusalira omusango oba okusiba yagala kola ki gaana. Ebyo bimu ku ebyo mwana mulenzi Ibrahim Kasa byageze maaso okuba nga ate ategeeza Brian White mu mbeera gy'alimu. Ate nga mu mbeera eyo ye omukyala amanyiddwa nga Donzera agamba nti yafunyemu oba yafunamu ekyokuyiga era nga agamba nti embeera Brian White gy'alimu yamuleetedde okwebaza Mukama olw'ekirabo eky'obulamu ate ne yeebaza Mukama olwa decision gye yagenda maaso okuba nga akola oba asalawo kubanga kye yalabye mu lutemya lwa liiso bwe luti osobola okusalawo ekintu kimu bwe kiti ne kikyusa obulamu bwo bwonna oba ne kyonoona obulamu bwo bwonna. N'agamba katunulira Brian White yasalawo okusalawo kumu bwe kuti ne kwonoona obulamu bwe bwonna. Omusajja bamulese bamuwalula buwaluzi. Imagine omusajja gwe baali bakubiranga mu ngalo nga buli waayita basinza musinza alinga Katonda kati bakola ki bawalula muwalule. So ye Donzera n'agamba nti awayina kyayizeewo bw'obanga oyina by'osalawo bisalewo n'obwegendereza kubanga obulamu bukyuka kubanga Brian White ye muntu yeteranga okufuna buli kimu kyayagala mu budde wayagalya kubanga obusobozi yabulina naye kati ekyo tekikyasoboka ate tekikyayinza kudda mabega ku level watuuse kati. Nga bwe nkusuubiza nti gwe atalaba mbeera mwe baleeta Brian White mu kkomera ngenda kubanga ate nkutuusaako akatambi so nga te ne Bad Black nga y'omu ku abo abaali ennyo ku lusegere lwa Brian White mu biseera bwe yabeerera n'akasente era yavuddeyo n'agenda maaso okubaako byayogera era ng'agamba nti ye Brian White musajja mweraguze ebyaddala ddala kubanga naye yamutwalako Samuel mbu bagenda kumwambulula alyoka akole ki alyoka abeere naye ekintu ekyakuba Bad Black ewala ennyo. How is prison supposed to take this? We are unable to read the charges. Take this man back to the hospital. Sobola genda maaso somera mwami ono misango gye olw'embeera gy'alimu gy'ataddewo oba gy'alimu olw'ekyo wazibwe mu ddwaliro. Ajja poliisi emulina bulungi teyalina wajja kuyita kakaabaga kufaana gati ate ekirugo obwedda mumuli akaba mu maro kati wuya alabye avudde mu kaguli wali asirise kati lwaki takaaba obulumi buwanye yemoroka ddwaliro ne bwakola atya omwana wange teyatta mbuzi ate namala nanumba lwaki babeera ku interview numba kasajja kanaku nze nakaliisanga kasirusiru kati lwaki tasobodde kwogera na mulamuzi oba kuwuliriza mulamuzi nga
Oyinza okuba anumba mu media nampita obweru nakataasa ze nali kaliisa omwana wange mpozi nga muzimu gwe gumuliko gumutuka naye tiyatta nte bukyanga abadda yattamu wange nakigambirawo tudde wano nga mutwalo muziika babadde atta babadde simpo nnyo bambi bunyabo ne kanyabo yakatta nga nze kabazi omutuufu kyenyinza okugamba kumanyi kabazi kyekitegeakati akubuli wabeerawo wa representative abakibeeramu bakibeeramu amanyi nti nno buli kintu kibeerako emirandira kati nze mulandira ogusembayo ogwakabazi kati asobola okujja okukwata mu kabazi tatenga nange abantu bakumanyiridde mu mmotoka owulira kati raba ngenda kugamba ebigambo butofamugambo bw'oyagala kwogera byo byoyagala oba oyagala nze kugambye nze kabazi omutuufu nzize abasajja abakulu bankwasizza uniform yino nti embeera ekoze eki ewedde kituufu okitegedde njagala kimanyiko kiri kimu nti nze soogera bwe buzibu bwange nzite nenda tozirabe otegere nti ebintu byonna abantu bonna ebintu ebi customized yazze biri customized. Happy into government this time actinze tubebaza nnyo judiciary team. Brian White yatoyo omuwala ne mukyala we. Nze sente Brian White nazirya era mubalo omu ba ex and I appreciate. Naye lwaki ngamba nti oyo omuwala bamusaddaka. Nze Brian White olunaku lwe nasooka omulaba yagaana okuneebakako. Nantwala ew'omusamize we ku Bombo Road ne banyambula n'ensigala bwereere mbu basooke banaazeeko ebisiraani. Era mu bakazi actually mu ba celebrity Brian White be yayagala temuli bakazi be yawa ssente nganze oyo Eddie Kirabira akimanyi ne receipt yazibalaga nga nze namulyako miliyoni eziwera 10. So Brian White yantwala ku musawo we ne banyambula ne banaaliza ku mugga. Naye because nali mwavu nnyo nga sirina kiddako nakkiriza mbutu kwambulula ne bagula omwengo omuganda. Kati engeri nze gye ndi omufere omubbi ne mbalimba nti lubaala nninnye Brian White yensonga lwaki yampa ssente. So Brian White ye yali amanyi nti kituufu ndiko lubaale ndiko omuzimu kubanga nabagamba bazzukulu mumpe ku mwenge nenkyusaawo eddoboozi kumbe yagwa ku mufere munne. So Brian White oyo omuwala abadde abeera mu maka ge ago nga mubeeramu ne mama w'abaana ate nga bonna abeebakako. For the worst scenario omuwala oyo ndabika baamuli obusente bwe nga balina muwunzika ku mutaka kubanga omulambo gw'omuwala nagulabye. Omuwala baakwata mukwate ne bamwokya. Brian White yali desperate. Omuwala yeetaga justice yasooka n'akwata obuwala n'aburepinga ne buvaayo wano ku TV ne tubuvuma ffenna obuwala nga twabuvuma. Naye kati yasseemu Kalo tata wa Kalo omusajja mwavu talina kyanoonya okuggyako abadde anoonya mutwalo ogwo ogulabirira omwana we. Brian White yatta oyo omuwala yamusacrificinga according to the ex okuva gyendi nga yali antutewo ku musawo ne banyambulula misana nno tuku nga neeyambudde ndi ku mugga. Brian White killed the girl. Era I'm so happy nti agenda festinga justice ekyekigere kiramu. Yabadde akola interview nga musanyufu kyokka bamutute mu kooti akuba enduulu. Awoza ba mafia. There is no mafia yamusindika akole essabo. Yessaawa abakyala ne wenkubadde ki tutandike okulwanirira abakyala bannaffe. Tutandike olwanirira abakyala bannaffe. Omukyala oyo maama w'oyo omwana ali mu bulumi. Brian White afacing murder cases. Sacrificing people for riches. And my heart from the beginning ndi kusaidia akasajja ako katata koyo omwana Karo. Kubanga nze Brian White yali antuteko mu ssabo.
nanyambulula naye nampa ssente naye yampa $50 eza dola nangwira tiketi nengende e Malaysia nze yampa ssente nazira yanzinamu omulundi gumu naye Karo batamutte owekitiibwa omulamuzi Kalo towummula omuzimu gwa Kalo teguwummula banange banganda za Kalo mugende muzikusa omuzimu gwa Kalo gugende gukwata omulamuzi asooka amusibe mu apa asooka awummuleko wanaaviirayo ng'ategedde nti oyavuwala n'oddamu n'onoonya ssente bulungi fena twayavuwala but are we sacrificing people tuyiya ate nga ye Shiba Kalunje omukyala amanyiddwa nga Ameria Nambala yatututteko munange mu closet ye abaana abasinga abadde balowooza nti kiduuka kyangoye nedda closet ya mukyala ono kwolwo nno baali beetegekera birthday shoot ya Shiba naye nga munange yali tayagala Ameria akole ki mbw abiteekeyo ayomba woman kubeeredde ki lady what is wrong leave me alone what are you looking for Do you have friends that just disturb your peace? Sexy. Sexy what? Stop it. Stop it. Leave me alone. Let me have peace. Tayagalira ddala kulaga odrop ye takyagala obulamu bwe bwonna nga Maria please nedda nze nedda mbaako odrop ye so ng'ate side eno yesinda abaana bamutegeezezza nti bw'oba toyagala tukuvume kubikwatagana ne wiga sigala mu short pieces ze zikunyumira naye ng'alina sound muyegeze maaso okuba ng'ate atuula. You wonder why people can't keep your name out of their mouths? Do you know why? Come, let me tell you. Your name is a password. Your name is a code. Your name gives them access to belong. If they don't call your name, nobody will pay attention to them because they don't have anything better to say. They have to say your name to draw the attention because there's something about your name. Your name carries this energy. Your name is a magnet. When they call your name, even when people are sleeping, omukyala nabbi omukazi nga asinziira mu ggwanga lya Amerika eyo nno nga munnange gye yagenda okuba nga akyusa obulamu bw'atandika dde okukyuka yagondomoddeko maama we emmotoka era ngono yamukaabizza amaziga. Mwana
ate nga mu bufumbo bwe Rema Namakula ne Dr. Hamza ba celebrating anniversary yabwe ey'emyaka gyabwe si 6 mu bufumbo bwabwe. Kakati no waliwo eyavuddeyo n'agamba mbu omuntu omu ekintu akirimu si lwalaavu wabula mbu ali ku kicuba. Iye baana mwe Fumba, okay? Kafumbe. Era surprise je mungubye ku magazine. So cute. This flower is so big. You guys are rich. Oh my God. Okay, now you guys were happy. But let's just so be. Omulaba mukalu alinga luku. Omuntu yajja ku bulimu oba omulava nga tewaliramu yenna mukalu alinga luku. Alagira oti ali ku mission ku pakasa. Not love. Bulambalamba twalaba mukyala yali mukyala wa Levixon mama w'abaana be. Yes, basatu balambirira nga bwe yavaayo okubanga ate annyonnyola ku nsonga zaabwe ezo. Eyo interview gyeri nnyonnyeni ddala naye nga ebyo bitadde ku mabbali ne Levixon naye baamukwata awo ne bamubuuza ku nsonga za mama w'abaana be n'agamba nti omukyala oyo sobola muyisaamu maaso n'eddakiika neegi yanzaalira abaana okitegedde naye nga abaana bamuyisaamu eggaali naga nti wabula abalokole muli baafere kyo ekyakusuuzaawo omukyala ate n'omulekera abaana mu ngeri efaananako bwetyo. Weewaawo mukadde kamu yategeezezza nti Desire Luzinda alitu era buli ssaawa abeera akola ki ayoya buyembe. So tukole ki tubateeka mu ssaala emikolo gyonna gyatambula bulungi era twagiraba era twalaba Desire Luzinda nga azirika ku mukolo. Abamu ne bagamba nti gundi gawune munywezezza nnyo so ng'ate abandi baga nti oyo ali lubuto yali lubuto. Levixon yatukakasiza nti Desire yali lubuto okusinziira ku byatutegeezeza naye nga ye Desire Luzinda yavuddeyo n'abaako ebigambo byayogedde naye nga abaana bamuyisizaamu eggaali nga bamulabanga Jezebel. Hi there, my name is Desire, Mrs. Lubes. I just want to talk about something that has been heavy on my heart lately. Forgiveness. I know you're hurting. I know you're disappointed. I know you don't deserve it. You're probably in a position where you deserve fairness or justice. It's weighing you down. You're disappointed. Somebody let you down. Somebody's lying about you. I know that place. Somebody's hurt you so bad. Somebody you probably least expected has turned against you. It hurts. It hurts so bad. And I want you to let go. I want you to forgive. Not because they're right. Not because of anything. But because you deserve to be happy. Because you need to heal. Because you need to move on. Because you need to stay sane. Because you need to live right with God. For your own sanity. Forgiveness is for your own good. Now let it go. Just let it go. Jesus loves you. Let it go. You're going to see a brighter day. Let it go. For joy cometh in the morning. Let it go. Because vengeance is of God. It's only a matter of time. It's only a matter of time. Let it go. Forgive. And let it go. I love you. Wona agamba nti bakamutikira emyezi 4 emabega naye omulimu gumubuze yebuza akola atya atandikire watamanyi nti waliwo n'ab'emyaka n'emyaka nga ne story zaggwa ku kikungato banoonya mirimu naye nga ojja kufuna munange ate nga yo mukramanyiddwa nga Kakwenza yavuddeyo n'ayogera ku mukramanyiddwa nga Abraham Luzi n'agamba nti ono yeerabidde nti munange ali ku kifo kya MP oba kya mbaka wa parliament kaspeed kaaliko kamutwalira ddala ate kubanga munange ayogera bintu ba president bibalina okubanga bakola yeerabidde ye kyalina okubanga akola nga MP manifesto ye nga MP
tali jiwa bantu wabula ate abawayachi ya bukulembeze ng'omukulembeze wayinza okubanga ate sezegwanga naye nga ate yo mukramanyiddwa nga Patrick Mukasa yavudde naga nti kakati obituuse awulira amisinga Indian Ocean naye nga Indian Ocean ekyagifudde viral ku ssaawa eno ye mukramanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni okuva yatenategeza ensi nti eyo Ocean yiye era ng'ekyo kyaleseewo olutalo ku internet n'eggwanga erya Kenya yo mukulu amanyiddwa nga Big Trailer yavudde naga maaso kubanga ate aparadinga abantu bagamba nti be bajja okutuyambako mu luno olutalo okusobola okubanga ate lugguka. Good day to all the Ugandans. Now, since you guys know we are going to be at war with Kenya for the Indian Ocean, I have taken it upon myself to nominate a few warriors that I think will help Uganda win this war. Number one is APAS. APAS will be very vital because APAS, I know Rujanja. You understand? We need someone on the front line, Okuyomba, in Abana, Kenya. So while APAS is arguing with these people, we can pass on the side and take the Indian Ocean. And that's when we can double APAS and Honorable Luze. So the Bayombe, so the Kenyans get distracted. For Tuiteria Maviga. Number two, I would like to nominate Joshua Baraka. Yes, Joshua Baraka, I think, who is a very valuable warrior. Atisa, you understand? He look Bamita Daddy Bear. He looks very hideous. So Mokolanga Chikangabana to scare the Kenyans, and in that way, then we win the war. Do you understand? I would also like to nominate Kasuku and Zubeda. Now, these ones are very vital because I believe Abagara Nyengano. Do you understand? So they'll eat all the food that's supposed to be for the Kenyan army. We just put Zubeda and Kasuku there by intercepting Yengano, which will render the Kenyan army hunger-stricken, and then we will win the war. I would also like to nominate Katrina Sangaliambogo, the royal princess of the Buganda kingdom. Reason being, she's the only Ugandan who can swim. And if we take the Indian Ocean, we need someone who can use it accordingly and also teach us how to swim in the Indian Ocean. I also want to nominate Itania. Yes, Mwana Mumpimpi, Kudama Sakai, Chidima, Naamani. You can see the way she dances together. So I feel like she'd also be very vital for the war. I think I also want to nominate MC Katz because as the war is going on, we need MCs to go Montunga hyping our army. Other words, those are some of the few Ugandans I believe will help us win the war against Kenya. Please feel free to nominate your other Ugandans who you think will help us take on Kenya in this war because we really need the Indian Ocean. Thank you so much. Bwati mwana mulenzi amanyiddwa nga Gravity Omutuju ate aba NRM yagenzo kuyimbira bamubyo obucupa omukulu amanyiddwa nga Bebe Cola Dr. Jose Chameleon wamu n'omukulu amanyiddwa nga Eddie Kenzo nabo bayinamu obutakkaanya era nga nsonga yakathimbi ka NRM n'omukulowooza nti oba oli awo yeye munene oba bonna okulowooza nti buli omu waali muki munene. So omukulu amanyiddwa nga Kisa kya Mukama yavuddeyo naga nti agenda kuba tolera olutalo luno luvaawa era luddawa. Twalabyeko Dr. Jose Chameleon ku stage ng'ayisaamu abantu ba Bebe Cool ki eggaali era n'abajereegerera mu ngeri etali ate nnungi. Enzo ayimba kubanga ye president w'abayimbi. Bebe Cool yaleeta abayimbi be n'abamawulire ababe kati Bebe Cool n'alowooza nti Kenzo yabalinnyamu tokanga neta naza abasasuza kati okusavayinga bayina bazina wanje genda obuze station ya Mayanja ani olutalo luli mu bayimbi eyo mu campaign kati Bebe Cool naita ina sete sasura bayimbi be yaleta oli mwegezi nyabogera Museveni okulaba Museveni yagenda yekka bwaba ina kuyatwala
Liri puzzle aliyo lwa bebe kuru. Kamilioni aliyo lwa bebe kuru. Sasa aliyo lwa bebe kuru. State ya manja aliyo lwa bebe kuru. Agaro yaba meeting a President Museveni banzite.